Kalama TV mujjukira omuwala gwe twabaleeterako wano nga bamuyita Martha, nga Martha oyo waliwo omukwano gwe yali amwogerako ng'agamba Martha ali mu buzibu, ofiisi egaanye okumuyamba, famire emubonyaabonya, nga mulwadde, yali yeetaaga okubeera nga adda Uganda. Amawulire ge tulinawo ga nnaku, mukwano gwe akedde tugamba nti Martha teyasobodde kubeera nga obulamu bw'ensi yeeyongerayo nabo, Martha yafudde. Martha okufa kwe yafa dda, famire ye yakamanya, ng'era bwe yafa famire ye tebaagikontakitinga wabula baaziika muziike. Tukubiriza ofiisi okubeera nga mweyongera okufa ku bakadaama be mutwala, mufenga ku bakadaama be mutwala okusinga bakadaama bano okugenda ne bafa, kubajjukira nti mikwano gyabwe ono singa teyalina mukwano gwe kubeera nga yatunyumizanga story ye paka ne kaakati mugenda kuwuliriza voice note ye, twali tusobola kumanya nti ono omuwala yafa. Era ne twabaliitirako ne Fadaama awo yagamba nti boosi we yamugamba nti abaddugavu bangi nnyo abafa, waliyo graves ezo gye bagenda ne baziika, naye nga abaddugavu bangi nnyo be baziika nga babuliddwako abantu ababamanyi. So teebereza nti ofiisi watwala omuntu ne batuuka n'okumuziika n'otamanya nakumanya nti ne bamuziise, kitegeeza follow-up tebeerawo. Ne ofiisi engeri gye muli ennyingi, nze yinza okugamba cases z'abaana ababonyeebonywa abagenda okufa, buli ofiisi eyinza okuba nga mu mwaka efunayo keesi nga 2 oba obutafuna oba 4. Abaana abo singa mugendera ddala nga wali mu nnyumba nti omwana bagambye nti mulwadde abonaabona, ne mugendera ddala mu nnyumba gy'abonaabonerera ne mubeera nga mujja, kuba Abawarabu abamu ye takkiriza nti omuddugavu asobola okulwala. Kati ng'ono omulanga gwaliwo ne yeegalirira bane njagala kuddayo Uganda, naye ne bagaana okumuta paka bwe yafa, afudde n'okumuziika bamuziise. Waliwo ne bakadaama abadduka e Uganda n'ajja nga famire ye tetegedde, bw'atuuka eno n'afa era bagenda kuba bamuziise. Be bakadaama bagamba tufuna wano bulijjo abantu abagala tubalangira abantu baabwe, nga kadaama yajja e Buwarabu naye okuva olwo tebaddanga muwuliriza, babeera baafa ne babaziika. Kati singa tetubadde na mukisa kubeera nga ono mukwano gwe abadde afollowinga story eno, abadde agitubuulira, bwe muddayo mu vidiyo zaffe ze twakola, omuwala ono abadde ayogera nnyo ku Martha kuba abadde mukwano gwe era ye abadde amufollowinga. Kitegeeza tetwalitegedde nti ono omuwala yafa era ne bamuziika n'omuziika eyo. So amawulire ge tulinawo nti Martha yafa ne bamuziika n'omuziika ne famire ye nga terina na kyemanyi. Kitalo nnyo ddala, ne kampani mweyongere okubeera nga mulabirira abaana be mutwala, kuba bwe mubeera nga mwe temufollowinza abantu aba abatwala, kibeera kizibu nnyo omuntu ogenda n'afollowinga ekintu ky'atamanyi na kumanya. Naye kati gw'omanya nti nasindika abaana bwe bati n'ensukuma oba ne basukuma mu tawuni bwe ziti, kati oyo kadaama oyo bw'aba akubidde essimu n'agamba banaye ndi bubi, ndi mulwadde, njagala kudda Uganda, mu following up case eyo, otherwise bakadaama bajja kubeera nga bafa babaziike nga tetegedde wadde n'akatono. Kati sooka tuwulire mukwano gwa Martha ono atunnyonnyole bulungi ekintu kino engeri gye kyali, era baategedde batya nti Martha yafa n'okumuziika ne bamuziika eyo nga famire ye tebagigambyeko. Halo Nyabuli Kalama TV. Mukulu Kadaama TV gyebaleko ssebo, munnange weebale tuweereza. Amawulire ge ndina malungi si malungi. Nzize njogera ku kigambo, njogera ku munnaffe muganda waffe Martha yafiira eno Saudi Arabia. Tulwanye nnyo nga bwe kisoboka nga twagala Martha bamuzeeyo e Uganda. Olwajjo nayogedde ne mwannyina ne mugamba ebintu bino olabanga obikuttemu n'obugayaavu, ate nga si bugayaavu naye bali kubuzaabuza bakusiba akatambaalo ku maaso, jjojjoozi bidde eno dde eno dde eno, nti naye ansa gye bajja okuwa ojja kugenda okuwulira ng'amawulire ge bakuwa nga bakugamba nti Martha baamuziika. Ava kujja mu inbox yange saawa zino
nga ngamba waliwo omukyala amukubidde essimu ng'amugamba nti amawulire ge yafunye mu kunoonyereza asaba amuziika. Naye mu kulukadaama TV mutukubiriza buli lunaku obutayitira mu kukukusibwa. Omwana oyo yayitira mu ofiisi eri e Uganda n'essaawa eno ekyaganja kuwandiika baana kuleeta mu Saudi nga n'omwana afunye obuzibu n'etasobodde kumutaasa. Omwana yalaja n'akyali mulamu n'etamuzaayo Uganda. Omwana afunye obuzibu afudde temuzizaayo Uganda. Temuzizaayo Uganda. Omwana asigadde aziikiddwa mu Saudi. Bannange bannaye baagala tukole tutya bannange? Abantu be tebamulabyeko. Banna ekifaananyi kiki ky'ofuna? Ogamba balimba, ndiba ndyawo ng'amulaba naye ng'olumu kiba kituufu nga kye bakugamba kituufu naye muli tokakasa. Tokakasa. Tokakasa bannange. Geego amawulire munnange genfunye. Masa tumwerabidde ali Saudi. Ali Saudi gye baamuziika. Naye nze ayo byonna okumuziika okwo okumupakusa okumuziika nze ngamba kwava ku boosi we, kubanga boosi yagenda okulaba n'olumu nga talina ssente zisobola kumutambuza kumuzaayo. Bano abantu betukolera nabo baba baavu, kwepanka naye baba baavu. N'ekyokubiri okubuza obujulizi okubeera nga tebakyamulondoola era ekyo kye yalina okukola kuggyawo ki? Kuggyawo omuntu. Kuggyawo omuntu. Bannange sirowooza ng'ensi ye yaffe oyinza okugamba nti omuntu omunnansi afudde kuba bagamba yafa gwa mwenda, mwanyina n'ategeera ogw'ekkumi n'atandika okomplaininga. Mu mwezi ogumu omuntu mumugyeyo mutya mu mokyale ne mumuziika ng'ate batugamba mokyale etereka omuntu emyezi 6. Olwedde gibibadde girina kuggwako mu guno omwezi deni ogwokusatu bamuziike. Mwe mumupakusa mutya okumuziika? Mbwe omwana akubanga amasimu kwembase nga tebamuddamu. Buli gyagenda bamubuzaabuza. Kyova olaba nakali akawulire kanagamba nti baafulumya abaana lisiti eyafa mu abaana abafa mu Middle East naye ng'oyo omwana yali taliiko. Embase naye emanyi ekintu ekyo. Lwaki omwana oyo yali taliiko? Ekigamba yali amanyi baamuziika. N'ekyokubiri bayinza okugamba nti baamuziika nga naye n'olumu baamusuula mu kasasiro. Ng'omusajja amusuula mu kasasiro oba nga alina kye yakola ekirala ekiri awo. Bannaye mututaase, mutuyambe. Nfunye okutya mu mutima gwange, nfunye okwekyawa ku kino ekintu. Katonda amusaba kontrakiti yange bw'eba eweddeko nzireyo ewaffe. Kati bwe kituuka ku nze nga nange kati ate nange era nsigala eno. Kati ofiisi ziba zitugasa ki nga tezisobola tuba tufunye obuzibu tezisobola kututaasa kutuuza ku butaka waffe? Ye gavumenti eba temanyi kintu kino oba emanyi? Gavumenti etegeera omwana afulumye mu nsi eyo. Lwaki tetegeera mwana ono afunye buzibu? Lwaki temutegeera? Lwaki ofiisi ezo zisigala bazirekera layisensi ng'ate abaana bafunye obuzibu naye nga tebasobodde kubataasa?